Katondo okumwagala nagonze enzikiriza nti magezi. Era mujjukiranga Mukama Yesu azaliddwa. Abamunoonya nga bamunoonya lwa bulungi bali bagezi. They are called the wise men from the east. Era bamunoonya naye amagezi ne gasooka gabalimbamu ne bayingira mu lubiri nga balowooza nti bwali kabaka yazaaliddwa mu lubiri. Kati bwe bayingira olubiri eyo gye bategeera nti eyo wa Kerode. So ne Kerode nga tabitegeera ne bagoberera emmunyeenye. Kerode n'abagamba bwe mutuukayo mukomawo ne mumbulira nange ngende ensinze ng'olw'abalogo bamugambye agenda atte kabaka eyazaaliddwa. Naye bwe yatambula bwe baatambula ne batuuka ewali omwana emmunyeenye n'epaakingaawo labanga wazaaliddwa sirubiri. Yazaalibwa mu kiraalo. Ne beewuunya nnyo kubanga baali bagezi ne baddira obugagga bwabwe ne babuwaayo. Basumula ebyobugagga eby'omuwendo amayinja ag'omuwendo ne bagawaayo. Naye ekiro bwe baali beebase ate bakere balikwate bagende bagambe Kerode nti baasudde kabaka wa bakabaka bwe yazaaliddwa. Malayika wa Mukama ekiro n'ajja n'abagamba nti temuddayo temukwata kkubo eryo. Mukwate kkubo eddala mugende muteerera obulamu bwammwe bwonna. Tosobola kuwa Katonda bintu byonna ototereera. Tosobola kuwa Katonda bintu byo n'ototereera. So gaba magezi ge galungamya omuntu anoonye Katonda. Gaba magezi ge galungamya omuntu ayagale Katonda. Ayagala abamwagala naye okumwagala magezi. Ky'ovula baba oba omwogerako sitaani ayagala akuwendulira abakulaga nti ono ali ku bya Yesu. Musiru bambi asiri wadde naye ng'abaasooka okunoonya Yesu baali bagezi. N'olwaleero Yesu anoonyezebwa bagezi bokka.